Uganda busanyufu nyo okula bako encha ya lero aibene tusanyufu nyo kekarulu wako ya mailo okufana nako nerya freehold liwo oyo abali ne chapa chalyo obwananyini obwenkomeredde segwanga ekizibu si kya mailo ekizibu kiva kubuta kuwasa mateeka n'okugatambuliza ake ensonga z'ettaka ettaka lya mailo bwe lijjibwawo erimu ku masiga amakulu eri abataka abakulu b'ebika erigwera mu ssaabataka Ssaabasajja Kabaka lisobola okubeta enteka. Tuvumirira nnyo bannaffaabo abateekawo embeera mu bugenderevu okutujja ku mulamwa ogw'okujjukiza abakulembeze b'eggwanga ku nsonga y'ebyaffe. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala ebya Uganda wadde okugoba bannayuganda abalala. Tuwulidde nnyo ensonga y'ettaka lya Buganda eyogerwako abantu ab'enjawulo era bangi nga bagamba nti yevaako okukonzibya enkulaakulana ya Uganda. Kino si kituufu. Abakola kino bagenderera kunafuya Bwakabaka. Pologoma esiimye okugabula Obuganda